kati munange nga man of God atusimba nga batusimbisa nga tudda wakati kati nga man of God ayita wakuba palm fist bwati kati ngona kuliyema bega kusika ngogwa otegede ngo kati nze bwe yakuba nekwata kupo ono nansika nga siva mu kifu era nzi bonna bagwa yenza atagwa gwe yabo omukoma mudali ndaba akula moto omuti ne balagira bring him here man of God tasobola kukusula no gana atagamba bring him here balaba emandu like ya eyize bring him here nze ne by the way nze ne nali musabo nze nagenda ko musabo lubale nayogera bwati oyo mumujje wano omutwege gukaluma shali yali mulamu nagende wo musumba nazanyanga omulema musumba namusabira nawona mukudde wakana afuna accident nagwa kabenje nalemala ebyaddala kati mulema byaddala kiraga kyekyo no katonda tebamuzanyira ku bwongo kati wano go olowooza katonda tayagala kumuyambako katonda yeemala katonda tebamukikiriza katonda singa bwe kyali kyola katonda n'okubanga nakugambye nja kuddamu nojja nombuuza nga mukama tannanziramu nenimba katonda agambye bwati kibi emusango era kindetako ekikolimu masumba kyoyo yagira omwana yamukubuulira kuba kati wakasa bali aba webali wali bana bonna bali balemabe bazanya kati olaba script yeyo baba nekye bayita advance team kati crusade ngeyo ngenebeerawo kankubule crusade ngeyo ngenebeerawo ebyamagendo bigenda kubwatuka batwalayo nga n'omwezi nga bali mu practice ngafe tubeera mu kwaya nga tweteekateeka nabo babeera mu kweteekerateekera omwezi nga beesetinga tukoze tutya gwe ogenda kuzanya nga olina kansa gwe ogambe nti nali namenyeka omugongo gwe ogenaga nti mbadde mulema gwe ogenaga ne baba settinga gwe ogenda gamba gwe ogenda kujja ng'oyogera bwoti gwe ogenda baleeta buli omu bamusimba in all aspects of life onfuna mugundiza obulamu zonna ne bazimusimba buli sekita kubanga bamanyi musawa ina kiyita bonna buli wamu wabaako we bamusimba bwe bati advance mu buli mbeera mwoyita olina omukiise omukiise abeerawo ne baluka bakusimba bulungi ne baba nga bakwata obwo kati weebuuze lwaki bo babateekawo kati bano abalamu baddawa abalamu bano bwe bajja tebabagoba babakuumira nnyo emabega backwards behind the scene tojira wano ebyamagero bibwatukira kati gwe okusinga bakuyingizaamu wali mu kusiga siga mukama akole bulungi situla okukkiriza kati bw'ogaana okuwona ne weemulugunya nga bagamba wali tolina kukkiriza lwaki abantu baferebwa mangu lwaki abantu bamanipulatingibwa lwaki abantu bazanyibwa ku bwongo naye nga tabuuka bo bakozesa maaso balaba bulabi naye tebabuuza mu nsi y'omwoyo akoma kukyalaba soda ndikankubuulire nze bw'ojja n'oŋŋamba musumba Peter mubi musumba soda ye mulungi sagala kwogera ku basumba babwe nga muzira mu maaso ga mukama ngamba mukama gwoyogera ki nga weebuuza katonda ayogera ayinza obutaddamu leero nekitwala weeks 2 oba nayogererawo naye era amala nayogera ayinza okuwa akabonero oba mu kibala n'alaba mu muyembe ogumu mulamu ogumu muvundu abeera akuzeemu ayinza okuwa message yonna kati so abaana ba mukama mubuuze muleme okulaba bulabi ewagundi bakuŋŋanyayo bangi kangende Export TV to the world.
kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna, ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira, tulina day ne boarding. Buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke, tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba, kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita emu okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira Administrates ku 0773 011412 oba kubira Director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Balamusizaako abalabi baffe abalungi mwebale abalaba videos zaffe okutolola ensi yonna, abali mu Buwarabu, abali mu European countries, abali mu Asia, Africa, East Africa, Uganda, mukola omulimu gwa ttendo. Nate tukomyewo n'enteekateeka zaffe. Ngenda kukosa kimukkalira kyeyalinga munnoomu watana subscribinga n'ekibuuzo kyo kibuuza. Aba God Hills Herbal Medicine bavumula endwadde ezitali za ngeri emu. Ebirwadde bye bikusumbwa biroopeko gye bali balabike nga bakuvumula. Enamba yabwe y'essimu eri 0706 tekawo 064923. Buli kika kya ndwadde ky'olowoozaako dduka mangu basobola okutuusako eddagala lyabwe awo wennyini w'owangaalira. Basobola ogendako ne ku kibanja kyabwe kya TikTok tekamu God Hills Herbal Medicine ogenda kubafuna information yenna na buli kibuuzo kyo weebuuza oba oyogera nabo direct. Alpha Media Production y'emikolo bane mugituwe tukikuba ebifaananyi ebirungi videos ennungi saawa yonna omukolo gwo ne oguba guli ludda gwe tukubire bukubize. Namba y'essimu eri 0770 096266. Tulina Musumba Peter Sekituuli ku Olutyasewo. Yesu yeebazibwe. Amina sebo Mukama yeebazibwe. Bw'obambulizaako batonkoze bubi. Mulabi waffe wa Expo nsanyusa okuwuliza. Nzikiriza gy'oli Mukama 10. Yagala okusiima Mukama baakolera. Mukama yeebale. Nammwe abatannaba kufuna full deliverance. Katonda wakisa. Just sigala ng'omulindiridde. Weewaawo. Nze Musumba Sekitoleko Peter nsangibwa Lugala. Kanisa bagita Prayer Power Church. Yagala okusiima bonna abalaba services zaffe abatugoberera ne mwennyika ne mutusupportinga mu ngeri y'enjawulo. Mukama Katonda abawe omukisa. Olina ekintu ky'okoonyeeko ekya pate yaffe. Abalabi baffe mwenna abali wano mututegederwa Expo TV. Singa si Expo singa tetuliiwo. So buli awulira nti Musumba Peter amukola bulungi. Njagala omwana soda basomere ennamba obeeko support gy'otuwa. Budget yaffe sinene ya milioni 4 zokka. Milioni 4 ntono. Abaganda abatasoma Bible bagamba agali awamu gegaluma ennyama. Yes. So bw'oba okkiriza ate by the way you can kubulire manya abantu bamanyi tukubulira enjiri. Kwe kugenda ku street, kwe kugenda mu kanisa. No. Neno bo bulidde enjiri era bw'oyogera ogamba nti Mukama ajjukira. Bwe nayimirira ne Expo ate ng'ebulira enjiri. So guno nagwo muta eno nayo olugimwe tukozesa okubulira enjiri. Era yo bw'agamba bw'ati sole Ezekiel nti jjukira Mukama bye nakola mu nnyumba yo. Losobola okujjukiza Mukama, njukira Mukama kye nakola ku Expo. Nayimira nayo nagisupportinga nebeerawo bana bintu bingi ebyetaagisa kamera zitwala ssente waya singola batutuuza wanyirira ekifo kyonna bakiteeka mu siringi kinyirira kirungi. Kompyuta noza ziro za nyingi nnyo. So ebyo nabitwala ssente maintenance ate osanga bandyagala n'oku-upgrading bulungi nnyo. So tusupporting ku 0770 944 mbadire mu luzungu 0770 944 266 n'olusoga 0770 944 Leta mchibi abe ate mutini munaye tekako kagundi kapati kusaba ensonga kutikako Expo ba support o Expo camera kyonna
baka babutuuka. Amina. Nange nsangibwa ku 0756 12 Kingdom Business nsiye kindeeta wa. Tutumbuse Musumba. Wanji taata. Bangambi. Abalokole. Mutuyiye ebyamagero. Fene tubeera tugamba musajja akatonda amafuta nga mangi. Abalema batambula. Abawo obujulize enja neggulu. Ate bwangambye nti kisobokera ddala. Baida kanti kubuze nate ng'omuntu akiwulira. Kisobokera ddala omusumba okupanga ekyamagero. Kisoboka. Kisobola kigano manyika nkubulire. Abayite bangi. Naye abalonde baki batono. Ate nakunyulako nti pressure eri mu bantu basubira mu byamagero. Bantu tebalinyo ku kigambo, bantu batono nnyo abali ku kigambo. Kirabwako. Baagala nnyo ebyamagero. Kati pressure ereetera abasumba abamu. Nze abo sibayita basumba. Obayita ki? Bannabbi b'obulimba. Ereetera bannabbi b'obulimba okukozesa amaanyi agatali ga bulijjo, okukozesa obukodyo kusobola okulanga ekyama ebyamagero bikola ki? Bibaawo. Yes. Okusobola okulanga ebyamagero bibaawo. Kati so mu kanisa gye bali abeekwese mubiri gwa Kristo naye nga tebali kukola byamagero bituufu. Tebali kukola ku byamagero bituufu. Tebabikolera mu layini ya Katonda. Kitegeeza Katonda abikola nabo bakola. Yes. Era bw'osoma Yokaana 4:8 bayiga munakkiriza mutya ewatali byamagero na bubonero na byamagero. Ebyamagero ebyetaagisa naye mwana wa Mukama leka si bye biba bikuvuga. Omutuukirivu anaaba mulamu lwa kukkiriza. Bayibuli weegamba. Kukkiriza kwe kuba kukuvuga. Kubanga bano bannabbi b'obulimba kankubulire. Ekimu ku kintu ekiri mu makanisa gayo bo kye baateekawo tebali nnyo ku kigambo. Bali ku kyamagero ogenda kuba kino which is not bad singa abakikola mu butuufu. Ebyamagero si bi mu kanisa nkiddamu. Alwanje kutegeeza oyo tabyagala ku kanisa tobikola. Okiraba. Ne recent ku Sunday walabye okuwonyezebwa kiki. Ebyamagero si bibi. Naye obuzibu bana ba manipulating ebyamagero. What is to manipulate? Kubanga kuchupu kuba kuzanyira muntu kubongo nakuwuddisa kusese kigambo ekituufu kuwuddisa kusiriwaza muntu kubanga manipulating ebyamagero akulowozesa nti akikozi ninga tekiriyo. Nika nkuzeeke Musumba Katonda walusiza jokoze n'ogamba nti pressure y'abantu gye bakussaako. Musumba mbadde mmanyi okusinziira gwe omusumba gye weeranga oba gye weemanyisa ensi yeekuleetera ekika ky'abantu abajja okuba wansi wo. Andi kati bw'otunula abalokole kangaye mu Uganda wano abalokole bonna abasinga ayagala okujja mu kanisa yekola byamagero. Era ino yeeranga. Yes, that is 90%. 10% be bali ku kigambo. Naddala mu town. Yes, town. Abo mu kyalo bo babiva ate mu kyalo bulokole bulala nnyo ate wo. Mu kyalo birala nnyo. Mu kyalo ate birala. Mu kyalo byo mu kyalo birala. Basoma Bible. Mu kyalo osanga omulokole ali genuine. Ne wano tutwaliddwa nnyo. Era abantu wano kangulu wano waliwo abantu nga yakasabira mu makanisa nga 15. Bukyanga omwaka gutandika guno. Asaba ekyamagero. Kasagina onalaba tebiriyo ng'avaawo. Bamanyi n'omugamba nsaasira oba nkutawaanya bwe bituuse nkyetaaga. Omuntu omusabya n'akugamba pasita tompaddeyo kantu konna oyogera ki? Paka akabonero. Baako ky'ogamba. Naye nakusomesa Katonda dda mu ngeri 3. Waliwo bw'ayogera, waliwo bw'asirika, waliwo nabwagamba wait. N'okusirika kwogera kwa Katonda. Nako kwogera kwe. Ffe abamutegera tutegera ayogedde. Kati si abaana ba Mukama balina okubuuka bwe baba tebatomera. Tugenda buuka tutya nti kuba ffe tubirabanga ebyefaananyiriza. Kati kye bayita manipulating olowoozesa abalaba ekyo ky'okola nti kituufu.
naye nga mu buliwo bannabbi b'obulimba bonna tewali akola kyamagero. Abolaba abava mu Buganda ne batambula, abadde ajjidde ku migo n'agisuula. Mu kanisa tubikola, naye bannabbi b'obulimba abasinga bye bakola bya bulyayi. Kati musumba tukisugulu. Era ng'onookitegeera tosobola kuva eri ne bakuleta ku kituuti. Bw'owalaze empaka n'olinnya bayinza okugulako omusango obadde yakutemula pasita, obadde oyagala okyankalanya okyankalanya kubanga lwaki toli mu script yaabwe. Olugero lwabwe toluliimu, bo baba bakibaze. Kankubule mu conference z'abannabbi b'obulimba ne crusades ne kanisa zaabwe, TV ebikwata ebeera ku script. Wantotonuzaawo etali mu script bwejja be bagiragira weetunuza, bwegaana egende. Wamemanya naagwa TV ezo kwate manya ate agenda kugoyo taagwa. Bo balina bwe batunuza script abanayo. Era wegenza bannabbi b'obulimba waliwo abatomedde nga waliwo ayingiddewo mu script nga tebamubaze. Najja mu nsobya ebyamagero bitambi. Era pastor abuuza ate ono yaani? Katonda abata asobola mu mulago oyo obudde obwo. Manipulator is a manipulator. Azanyira bantu kuki? Ku bwongo. Naye mu butuufu takola. Kati nze waliwo wano omusumba yafa. Ewaffe Wakasange wali abamuzanyiranga bana sobola n'okutwalayo bana bakyaliwo bwe bali. Kati omu yazanyanga ng'amulema yazanyanga ng'amulema obanga kyabulirulera kyali kyabunaku nga abantu tebalaba nti ono ate yasumulukusa atazzeemu. Teyali mulema, yazanyanga ng'amulema ng'abeera mu church ng'omulema mu kagaali n'atuuka akaseera n'asabirwa n'awona. Kati olunaku olwo bwe yali akomawo ewaka, Wakasange kiryanyi Lugalabanya ne bwe yali akomawo ewaka n'agwa akabenje. Kati yali mala bya ddala mikwano gya Brian nnyo. Initially yali mulamu n'agenda w'omusumba n'azanyanga omulema, musumba n'amusabira n'awona, mukudde ewaka n'afuna accident n'agwa akabenje n'alemala ebya ddala. Kati mulema bya ddala. Kiraga kyekyo. Katonda tebamuzanyira ku bwongo. Kati wano gwo olowooza Katonda tayagala kumuyambako. Katonda yeemala. Katonda tebamukikiriza buudisa. Katonda singa bwe kyali kyola Katonda n'okubanga nakugambye nja kuddamu nojja n'ombuuza nga Mukama tannanziramu n'ennimba Katonda agambye bw'ati kibi emusango era kindeetako ekikolimu. Musumba kyoyo yagira omwana yamukubuulira kuba kati Wakasa bali aba we bali wali bana bonna bali balemabe bazanya. Kati olaba script eyo baba ne kye bayita advanced team. Kati crusade ngeyo ng'eneebeerawo kankubule crusade ngeyo ng'eneebeerawo ebyamagero bigenda kubwatuka batwalayo nga n'omwezi nga bali mu practice. Nga ffe tubeera mu kwaya nga tweteekateeka nabo babeera mu batwalayo omwezi nga beeseetinga. Tukoze tutya gwe ogenda kuzanya nga olina kansa, gwe ogambe nti nali namenyeka omugongo, gwe ogendaga nti mbadde mulema, gwe ogendaga ne baba settinga, gwe ogenda gamba gwe ogenda kujja ng'oyogera bwoti, gwe ogenda baleeta buli omu bamusimba in all aspects of life. Onfuna mugundiza obulamu zonna ne bazimusimba buli sekita kubanga bamanyi musawa ina kiyita bonna buli wamu wabaako we bamusimba bwe bati advance mu buli mbeera mwoyita olina omukiise omukiise abeerawo ne baluka bakusimba bulungi ne baba nga bakwata obwo. Kati weebuuze lwaki bo babateekawo kati bano abalamu baddawa. Abalamu bano bwe bajja tebabagoba, babakuumira nnyo emabega, backwards behind the scene. Tojjira wano ebyamagero bye bwatukira. Kati gwe okusinga bakuyingizaamu wali mu kusiga siga Mukama akole bulungi situla okukkiriza. Kati bw'ogaana okuwona ne weemulugunya nga bagamba wali tolina kukkiriza. Banno baawona.
tewabalaba soda nze njagala ombuulire kuba nabbi b'obulimba ombuulire nabbi w'obulimba omwakoze ebyamagero oyo anedda ne wano gwawakanya byenjogera njagala ofuneyo oyo gwogamba nti yawonyezebwa mu nabbi w'obulimba anti tubamanyi banabbi w'obulimba buli omu agamba mutuufu babamanyi njagala ogambe nti ono babamanyi nze nga mbogera wano njagala ogambe nti ono yawonyezeddwa namulabye tugende kyetuba tulina okubuuza bw'aba abadde mulema yafunira treatment abulema abumaze mbanga kitubuze ku bantu b'omu kitundu awo abumaze mbanga ki ekitegeeza Museveni yali mugezi okugamba omuntu nga tannasabirwa ajje report anti kati gwe labayo soda nze bwe nakwata bwe twasabira omusajja yali omusuwa gwe ogutwala omusaayi ogukomyawo omusaayi okuva ku mawugwe gwali gwa blockinga ne gufuna injury nga ne guyulika nako nga bamutwala India ne tumusaba ebbaluwa z'eddwaliro yalinga wali mu kalwaliro kali awo lugala ngo yambuka ku poliisi ne tumusaba ebbaluwa z'eddwaliro bwe twamusaba ebbaluwa z'eddwaliro nasooka tumala okubitunulako fuleme kudiringa na kintu kitakola kitaliyo bamusabye miliyoni yaga bali bamusabye miliyoni 10 mu meka zali 10 plus miliyoni 10 nga tazirina ne tutandika okusabira omusajja nadda emulago kubanga bamukebera mulago ne bamuwa report nadda emulago ne bwe nkutwalawo wali ewuwe nadda emulago ne bamukebera nga tumaze okumusaba banyuma lw'omwezi gumu ng'omusuwa gwaterera abasawo ne bamubuuza wagenda dde India kati oyo bwenkiraiminga nti muwonyezza ne bwojja n'okebera abantu b'omukitundu bagamba kituufu twamulaba yasulanga mu ddwaliro liri ebbaluwa z'eddwaliro ziizino si byakupangirira soda bwe kankubulira wano wagenda kuba wana era abantu akubaonakola musumba ne lwaki oyagala nnyo okuyiwa ekintu ky'abanno omusajja twamune ddala ng'akola ebyamagero nga tumugamba mbulirayo omu yakoze ebyamagero tugende yatuwe ku bujulizi soda waliwo atayagala kujulira mukama soda mukama ng'akoze ankoledde jangu tumugamba ne mukama yebazibwe kuwonyeza ekizibu ky'obadde nakyo ebbanga eddene mukama bana yebazibwe kwanza bana nagenda ku lwa gundi ngandi bubi ne bana mukama mulungi kubanga mbadde ntambula ku migo kati emyaka ameka asatu ne mukama wa maanyi wa tebadde manipulator kasamala firimu yetadde bano bali mukola sente kuba kati wano bwe bakulowoozesa kino ng'ebyamagero mukama nange nsisinkana yesu nange nsisinkana olukula pasaka mwetemu ekikulu mwete muyina kukkiriza you people you are lacking faith kale abalina njagala osiga ensigo bweti osiga ensigo bweti mukama katonda akusinkana sigamba nti okuwaayo kibi naye soda okuwaayo abantu baweeyo kubanga okuwaayo kyekintu ekireeta omukisa eri abantu abantu baweeyo nga tetubalimbye tomudye twakimala kudye kadyeko okuwa kyawandiikibwawa kunetolooza oshokungetegete nnyo kale bannange nkuseducing ogenda afuna omukisa gujja nakuwaayo naye ate omuntu tomuleega kyatasobola tomukaka tomu stretchinga tomuleta nakubba neighbor mfuna mbwaweyo katonda si mwavu nnyo nti tulina kumubbira bubbizi masikini emasikini gundi mulekwa gundi nfunzi yetaaga kulabirya nnyo nnyo ali bubi mukama alina Bible egamba nti Zaburi 5:11 ensolo n'ennyonyi z'okutale zonna eziri ku nsozi zize zaabu ne ffeeza bibye bw'osoma Kegayi Katonda oyo mwavu eyatonda eggulu n'ensi yennyini buli kimu Katonda alina kati zine bwenkola baziteekawo bamanipulator baziteekawo ne bakulowoozesa nti waliwo ekigenda mu maaso ne mu kkanisa zaabwe bakulooza nti abalema batambula bafunye okulaba nga badisplayinga
Emigo nenze banga musumba kyeneebuza kino amakanisa g'abalokole agaba kimangi mu Uganda bwe bategeka enkuŋŋaana abantu bajja bangi ne basabirwa naye ab'ebizibu tebawongwangawo. Lwaki wahakyebuuze ninga buli kasaala basabira ab'ebizibu naye tebaggwayo basigala bakaaba. Bano abasajja bali kutuzanyira ku bwongo. Oli yabuuliza tebamanyi mulago lwaki mugenda emula anonyayo sodo olaba naawe n'omala oyingira mu firimu kalaba kati ekintu kino eyabadde asobola okitegeera ye muntu nga yakoze nga Asha mu kanisa ng'akola nga Asha mu kanisa zaabwe. Oyo kati amanya bingi sikulipudi abaazirina olaba Pastor Male amanyi nnyo munne eno gye yali ngaali kubanga ate by the way kakugambe kino Male omuntu atalimba bantu bagamba ayinamu obukyaye nefutwa ennugu nti bali bamuleka ye n'asigala emabega ku kyemuwuliddeko ayogera kimuli ku mutima. So ekisozo tugambe babeera ne advanced team era n'otugamba egumba aliya mu kifo tuukawo nesoka estadinga n'embeera bwe tuva ku advanced team kati guli TV station zibeera zaabwe ewezo ze basasule naawe munnamawulire ziba zo. Waliwo omusajja omu yava ebweru n'ajja anoonyereza ku pastor omu yali akoze ebyamagero wano ebingi anotera byakoze bituufu. Bwe yayingirawo n'atandika okulondola muntu omu ku omu baamukwata ne bamukuba ne kamera ne bagiwamba bye yali afunyeeyo. Lwaki? Nze mbadde mmanyi nti nga nkoze crusade abantu ne bawona nze alina n'okugamba expo mujje oyo lesa obukulu bwa Katonda ekikuwesa credit mulabe ekitiibwa kya Mukama mulabe ekitiibwa kya Mukama expo mukirabe tasikulemesa si kulemesa agira gamba Katonda afaagulumizibwa olwo naye kati bano kye bakola bo batambulira ku script tolulimu olugero luveemu abo nabo olaba nedda gubona obwakano genda onoonyeze ku basajja abo benkugambye abana ojja koma onyumiza moto bwe banakkiriza bateete mu kamera bali bazanyira wa mu Uganda wano kati wakasankaliranye Kasubi Kawaala Namuhona Lugala Kawaala so bali bazanyirayo era bakubuulira bulungi nnyo ne bakunyumiza ABCD ne kati musomba tata wenjagala leero otwawula kino kyoyogedde kiri firimudi ky'abanabbi ba bulimba ate abakozesa amaanyi amalala g'ekizikiza nga nago gaperforminga ebyamagero nga si bi staging naye nga bakozesa amaanyi amalala gye bali byo binywerera nabyo andika kyoba omanya kino kikino soda Sitaani akola ebyamagero ne Katonda akola ebyaki ebyamagero naye ekyenjawulo nti ekyamagero kya Katonda kibeererera ekya Sitaani tekikola ki tekibeerera kasafiri mwegwa kati obuzibu bw'abano nti bano boolagula oli ye gwolagudde embeera gyemukomya gyagenda kati bano abalaba ku TV oba abalabye newala ye alwana kujjaawo bano baba bafuluma ekkanisa nga bakola ki Uganda teri abalondo tewali abalondo era gw'owulirira eyo kati okimanyi waliwo ekkanisa mwosabira nosula nga olotakawuula waliwo ekkanisa gy'oyinza okusabira nosula nga olota nga ogwa mu binnya tewanga ova ku kyaje naye ng'omuntu akulagudde nosula nga otemisota nga gikugoba osanga otente nga zikugoba okuva bwe wagenzeeyo ebbanga lonna lyomalayo noba ate mu bulamu bwakiwa kubanga amaanyi gaalimu njagala abantu bantegeere soogedde kawuula nga nina gwentegeesa bamulina gwe bamanyi wakawuula anti abantu bukasoyogera nga omuntu akikonekitinga ku gyayagala so omuntu osobola okusabira ewantu kubanga alina amaanyi amala gakola atya era ng'abalagula naye nga mubalagula mu actual sense tewali mu mutuufu akyuka bulamu abala yongera kubeera buki naye kati gwalemererwa gwavaawo nosegulira ogamba why kanve wano kati so ekyo bwe kityo kati ekirala kati ekyo nkola zi advance team baba ne script channel zikola zibeera zaabwe reporter abeera wani waabwe ate ekirala kye balina bannabbi b'obulimba balinawo ba people kerere bakuba kerere bani agiwadde omuliro banyama ne basebo kati okimanyi kati abalokole balanga nga abasamize okimanyi ekyo banyama ne basebo tuyina omusajja wa Katonda omusajja bwati bannanga akola oyina bizibu
walemera mugondi olemuludde mu bwasingo obonaabona sente zikuyita mu ngalo okola bifa tukwaniriza beerangira ddala okitegera balina bakkerere kati ekirala ateera balina n'ababa defendinga tewali nabbi wa bulimba atalina mu defendinga okitegera ekyo abanamagye ya ku social media bajula balina ne channels kati kaziba defending zivuma buli omu babuukira buli omu naye mwana wa Mukama ebintu wandi bivuddemu kuba bireeta ekikolimu kuba kati bwe tujjawo netubala goba uli atokyagala sirika gwe sirika ate abamu bwe twogera ku bantu n'ogamba ono gundi ekintu kyakoze si kya Bwakatonda ng'onyiiga ninga ba Paulo bakolekitinga ekanisa gwe nakugamba omuvubuka oli mu bakoliiso eyali yayagala nnyina Paulo n'amugambako naye kati Paulo abakuba ku mulembe guno banegambye Paulo weebereremu kola bibyo osuule kanisa kati wano omuntu ne bwakola byayagala tewali akola ki tewali agamba ate abantu batwaliddwa olw'okubanga balina akatijjo n'akajanja musumba wange kati lwaki abantu baferebwa mangu lwaki abantu bamanipulatingibwa lwaki abantu bazanyibwa ku bwongo naye nga tabuuka bo bakozesa maaso balaba bulabi naye tebabuuza mu nsi y'omwoyo akoma kukyalaba soda ndikankubuulire nze bw'ojja n'oŋŋamba musumba Peter mubi musumba soda ye mulungi sagala kwogera ku basumba babwe nga muzira mu maaso ga Mukama ngamba Mukama gwoyogera ki weebuuza Katonda ayogera ayinza obutaddamu leero nekitwala weeks 2 oba nayogererawo naye era amala nayogera ayinza okuwa akabonero oba mu kibala n'alaba mu muyembe ogumu mulamu ogumu muvundu abeera akuzeemu ayinza okuwa message yonna kati so abaana ba Mukama mubuuze mulemu okulaba obulabi ewagundi bakuŋŋanyayo bangi kangende waliyo Mukama waliyo Mukama ekyo si kyekyo ekyabalema si ekyo so si kyekyo leka kutwalibwa enti ye wali amaki amavuta tunuulira Mukama abaana ba Mukama mutunule amaaso gazibadde batunule amaaso mazibe kati obalaba Yoswa yakola ensobi Yoswa bosoma Yoswa 9 tusomeyo olwaliwo tetugenda kubasomera bajja kwesomera Yoswa 9 okutandikira ku lwe10 ogenda 14 wonna bwe wajja abasajja abamugamba nti ffe tuvudde mu nsi y'ewala nga bazina obumere obugazeegaze n'engoye eziyulise n'omwenge okukatuuse Yoswa n'atabuuza Mukama yakola ensobi yafundikira nga bamulimbye ebavudde awo bamuzanyira bamanipulatinga bamanipulating bamuzanyira ku bwongo obutebuuza buuza Mukama nga tonayo sina musumba gwenyombera nze omusumba yekago nsobola okuyombera ye Yesu oyo manyi 100% mutuufu takola nsobi naye abalala bazibuugo you're fighting for mortal man ebirowoozo bikyuka nga yebase ng'alya ng'anaaba nga atambula ng'ayogera ku ssimu ebirowoozo bikyuka mortal man gw'olwanira tobeera naye muntu nga kati nga nakubuulidde wano ne buulira n'oŋŋamba ono n'ono kuba kati ebbanga lyemmaze n'abantu benkonektinze nabo ntegedde abasumba abali ku mulamwa n'abatali ku mulamwa abamu wano mu kamera balabika nga abali ku mulamwa naye nga bavunda dda era nga tebava na ku poliisi misango naye bagivulugana nsimbi tosobola kintu kidogo kintu kidogo weekiri buwanana kati ekyo kimu ekirala enti ngambe kati ekirala abaana bakona bali nnyo desperate bagwamu desuubi ye buli walengedde ekyamagero abazawe wali okuwonyezebwa ngadduka ayo wali okuwonyezebwa kumbe okuwonyezebwa kankubulirize
the soda I'm proud of knowing the Bible. Wanga obulamu buli mu Bible, okuwonyezebwa kuli mu Bible. Obulamu buli mu ekigambo kya Katonda gemaanyi, Paulo bwagamba. Gemaanyi. Eri abo abalokose. Kankubulire ekigambo kya Katonda mwe muli byonna. Nze tewali ajja kunzanyira ku bwongo. Era n'abansooka mu kukkiriza kye bantyako kiri ekyo mmanyi Bible. Njimanyi tonzanyira ku bwongo. Manipulatinga tonsiriwaza. Kati gwe wegendeze ku crusade ezize ziba mu Uganda, wegendeze kanisa eziri mu Uganda, abamu kanisa ezisinga mu Uganda zibba meme. Bazibba bazitwala. Ogwo mutwe gwangu ddako. Tewali kintu kisinga bbeeyi nga meme munsi y'omwoyo. Tewali kintu kisinga bbeeyi nga meme. Golodi wano yasinga ebbeeyi ku nsi, naye munsi y'omwoyo emmeme yekintu ekisinga ebbeeyi. Kyokka Yesu ajagala, Sitaani ajagala. Buli omu gy'ayagala. Kati so nkulaze angoberera bw'otawona bakugamba toyina kukkiriza. Nze neewunya gye bajja n'akabadi omuntu okusooka n'agenda eri gye ng'otonaba kusabira n'osooka mu briefing n'ojja n'ebyo ebirikuluma ku kipande bwekipande kinene byagi. Andi kati gwe togera nayo, nze nali ngenzeeyo bwe namala senior 6 yange nga batugamba nti mwagala ofuna obuna nganjirinya kuva Kiboga 11 nali ntuuse wano mu Kampala. Otegeddeyo wabeera ebipande nga ntuuka nga babimpandiisa kino nolusi ntuyamu n'akanuma muno kino nga akawala kabyogerera. Anti akawala kabyogerera babeera bawala nga kabyogerera. Kati afutaga kulukutira nyumba wala simanyi munange nga ngenda nga tugenda naye wulira bw'oba olina obujulizi tebamala gakuwa okuwaje kuwa bujulizi kisooka ku briefinga tomala gaveeyi kintu mulina okubaamu nga man of God ayina wastu nga agulumizibwa nnyo. Kati bino nga buli obujulizi ate obujulizi mu kanisa buli ku buli level mulimu ajulira nga bwafunye engatto nga tumuli kyama nga ekyo ekyamaanyi era nga alaba kyamagero nnyo ba Mukama yeebaze bannange nze nafunye engatto nsokodde ebbali baagala motoka man of God ayina okukola kino okusuutibwa. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Agira nga batulondamu nga batukuŋŋaanya fe abalina obusongasonga obutonotono nga batuze ebbali bobuna batuze ebbali kati nga bayingiza wali twatuula nga man of God atandika nga baleeta bavudde mu nsi ez'enjawulo nga babaleeta buli omu n'ekipande kye akawala koogera. This one has been suffering with cancer. Ekipande kyetidde wala olinga amaguja nga man of God atandika nga alagula baba era kati kankubulire mu script yaabwe olugero abalumanyi nti walwetotodde oba walwetotodde kubanga bakubriefinga kati waliwo pastor omu erinnya lye yani naye aliye bweru kati ye yalinanga nga Asha aba ne transmitter ekola ki anti buli ajja
bakubuza bali sebo gwani nze ndawula Daniel Sota gundi buzibu ki manange nome zibwa amaso omubiri gonsiwa omugongo gonuma olusi ndoto emisota awulire kati ngotuka wali ona amutemyako butemya w'omusota asibwa amaso wano mukwete togulako waba wakasikama lowoozi nga katuuse eri man of god oyo naye ngenda mukuwa waali wano mulina wano so golooza nayogedde na asa kati man of god Katonda n'amwolesa tuka wali nga man of god agamba asumulula obunabbi are you not ndawula Daniel? Yes, man of God, I'm the one. Yes, man of God, I'm the one. Yes, man of God, I'm the one. I'm the one man of God. I'm the one man of God. Yes, I saw. You have back pain. Yes, man of God. Yes, man of God. Oh. Prophesy. Prophesy. Kati nkubulira ki? Nga tutandika nga bateeka musawo kati fe awo twava abalagudde fe bateeka musawo. Bwe bateeka musaako nga buli omu nga wayimirirayo omuntu emabega waffe. Waki? Anti nkubuulira omuntu emabega waffe kati nze nayimirira wali pipe ekyuma kyali mu kanisa empaji y'ekyuma nze we nayimirira awo nga man of God ajja ng'atuyimirira wakati usebe nali green nnyo mukatulika wedde emirimu anaye nali musiro ononye kyamagero Kampala nali musiro ensigo wajja nayo yo nali sigirina ekyo nakyo kyatusembya twalwa kubanga bagamba abalina okukkiriza kubanga wali okugula amazzi $10,000 obonye wali okugula amazzi ati njagala mbuusa abantu kankubulangamba mbuusa wali okugula amazzi ag'omukisa $10,000 nga toyina amyadde omunwa mwana wa senior 6 oba oyina nga bakusende bali basoge kubayineza ensigo wali okugula ebintu bingi ebisobola okuyamba ewako kukuuma ebibala tebibaawo n'ebiralo bitegedde kalenda biki ebyo byonna byaliyo bannabbi b'obulimba bye batunda nno ebintu ebyo bifaananyi byabwe kalenda kati munnange nga man of God nga batusimbisa nga tudda wakati kati nga man of God ayitawa kuba palm fist bwati kati ng'ona akulya emabega akusika ng'ogwa otegedde kati nze bwe yakuba nekwata kupo ono n'ansika nga siva mu kifo era nzi bonna baagwa yenza atagwa gwe yaboko omukoma mudaali ndaba akola kuto omuti ne balagira bring him here man of God tasobola kukusula n'ogala atagamba bring him here balaba emmandu era eyize bring him here nze ne by the way nze ne bwe nali mu ssabo nze nagendako mu ssabo Lubale n'ayogera bwati oyo mumujje wano omutwe gwe gukaluba mujje wano omutwe gwe gukaluba nze kankubulira abaana bamuka bazanyiddwako nnyo naye kankubulira bannabbi b'obulimba batuzanyira ku bwongo basindika so ndakubulira osobola okuba mu kkanisa yammwe pasita oyo gwolaba atakola byamagero nga bw'osuubira oli bikola n'akola ekyamagero nakukwatako bukwasi n'otagonaga mu linnya lya Yesu ndagira evivina eryasanya naliwonyezebwe nga takukubye ekigwo abantu bamanyi nti agwa yabazumuludde kumbe n'emizimu tegikubiza abantu sama abamba bakubisa amasanyalaze abalala babasindika abalala babakubangwa nedda walaba katuli eri ku TV ng'omusajja olukusindika bwate ate ng'akulinnyako oluzinga balance kati osuubira ki ate lino obumandwa mwanda bonna kyeyitize nekawulira fire ya mwana mutoka kati waliwo ate kati abala kati bano bemulaba bano bwe bakola bwe bati namukanga bwati nagwa script ababendiba script waliwo n'akaana akato kali okwo ku YouTube okalaba oba script kibere kintu kipange nti we nakyusa bwenti gwawa training mubera mu training ne mugikolera bwe nkyusa bwenti gweno ebanake script Katonda alabye nammwe kyoka mujjuza bulungi nnyo anti abantu kyola Bible nga abantu bazikiridde olw'okubulwa Koseya nnyamukanga bazikiridde olw'okubulwa okumanya Katonda naye Mukama atusonyiwa obusonyi okuba tetumanyi batuwuddisa batulimba dasoma Bible sikala ne pasita w'oyo gwolabanga alinga atasobola gwolaba kati gwoyagala pasita wo naye akola ebyeri akange
Nti oba akube mu ngalo ogwe akasuka ekibalo kibaki ogweri shadow boxing soda kankubulire abo bolaba tosobola kuyingira wali mu kintu kyawe n'okibeeramu ne bakukirizaawo poliisi ekujjayo oba ba asha bakuyola buyozi basooka kukolako kukusomesa osooka kusomesebwa nze omuntu azaayi n'obwetaavu ate osooka kunsomesa abo obwetaavu tebabakkiriza wali mubeera mabega wabeerawo bazanyi bafe babateeka bakozesa nnyo ekyawandikibwa kiri ekiri mu Yokaana 5 babeera mu bigango waliwo nga ebigango by'abagenge by'abakonzi ojjukira ekyawandikibwa ekyo kyebakozesa babakumye eno mabega era gwe towona bambi kano kankaleke mbadde ngenda kuwa omukyala bambi gwe baafera batuuka n'okufa yafa bamukumira eno ne bamusasuza ssente tiogenda kuwonyezebwa n'afundikira nga tawonye n'afa bano bwasigalo bane bwakukyawa mukama abampera omukisa naye mutunule babazanyira ku bwongwe kanisa ezimu sigala mu kanisa yo yandiba pasita omulaba nga atalina mafuta naye naawe ekiganya okusumulwa toyina kukkiriza ekikola ekyamagero bakiyita faith buwagaana okuba ne faith oyagala bali eri kubanga banabbi b'obulimba tagamba tereze ekkubo lyo takyogerako weenenye takyogerako otagamba mulokole funa okukkiriza takirimu ne bwaba akyogera nga kiri on mouth agambateekawo omuntu enakusiga yes yekyo kyayagala yes kati baana ba mukama mulabe musome bayibuli mugenda kujjula ebiwundu mugenda kaaba amaziga olwokuba muganya okutegeera Katonda omusumba yenna kanisa yonna omusumba yonna gwotategeera buuza mukama saba Katonda ayogera leka kutwalibwa soda nze neewuunya pasita wabeera te nga takozesa bayibuli naye n'otuulaawo omwezi ogusooka ogwokubiri gwokusatu tyoye pasita wange kakunedda kino kyo kankisembyeyo soda kabasomere amulinamu nnyo okukkiriza musajja Katonda w'amaanyi amulinamu nnyo okukkiriza teyeetaaga na Bibiliya leka nkule nga mukama waffe Yesu yasookanga kubuulya n'alyoka awonya Mako 2 Mako 2 olusome manyi otuusewo soma sebo okutandikirawo awo ennaku bwe zaayitawo n'ayingira nate mu Kaperunawumu ne kiwulirwa ng'ali mu nju ani Yesu ne bakuŋŋaana bangi n'okujjawo ne batajjaawo nate newankubadde mu miryango n'ababuulira ekigambo lwaki tabakubye ebigo ani yali asinga Yesu amaanyi omuntu gw'okwana nako bwoti n'owona ekikulukutu lwaki tabakubye ekigo awo kimanyi bw'aba waawano atandikirawo waliwo omusomba yajja omukyalo twali tusabira mu kyalo yalinnya ku kituuti yajja ng'alina ne gy'alaga olwatuka bw'ati ndaba basatu wali mu nsonda ndaba bana bannabbi 6 n'akunkumula abantu ekigo n'afuluma nga tabulidde kigambo n'agenda embaali kati abazimbye abalese bwatu aluddugaza aleze kati tozimbye bantu abantu soko bazimbi kubanga ekidemesiza abantu okunywera mu kanisa kyekyo nti tebazimbiddwa tebakuze mubalimbikiza nga odira omwana kagati wakaaba n'okaleta wano Yesu akugambye bwe bajjula n'ababuulira ekigambo teyakola kyamagero yabuuza n'ababuulira ekigambo ne kati ngenda kwebuuza ekibuuzo oyalaba vidiyo n'anyiiga obusungu wabugyeyo waliwo naninako obusungu ayomba okufa obufi vidiyo eno ngikuweereza oba tumutumireko tukutumiddeko mukyala ayomba okufa obufi waliwo omukyala bamuyita Namuli Eva oyo naye atera oyomba Namuli Eva Namuli atera oyomba naddawo yali amanyi lero nomuteredde no singa no anti yali amanyi tomutende pasa tomuziminako yali amanyi njogere ebo abazimba obwakabaka ku Pastor Tom ebyo byange si bibyo eri abantu abakkiriza mu Pastor Tom nga bamulabanga Katonda nze by the way nze siina muntu gwempalana nze nungamya kanisa
Mukisa Flower man kutumiddeko CEO oyo abeerangawo Grace Ewalo n'omulala ayagala nnyo ekigambo eky'amazima natukunda blessing bane mukama nakuwa omukisa namba wa Angela Nansamba Florence waliwo wanene abantu bange benda face nga ziri common abatera okubaako ne balaba n'abiri Justine thank you so much mukama abatuwera omukisa yonna gy'okalabiddeko ngeri ne munoka mwagalize mu kifo ky'okunyiiga buuza yes ate nawe oba olinayo okubuulira okwenjawulo kama abatukuumire bye ate leka kwekwasa ndi wala osobola n'okuba essimu ku live wano basi kama akumpera omukisa Export TV to the world.